ono bwe yafa baamukwata ne Gyebaleko bamuzaayo Bannayuganda, ewaabwe Kamagu. gye baamuziika. Naye kati manya nti abaana b'omukyala ono balina n'ennamba emu ng'omwami bwe yali yalaama, era abaana b'abali bonna baabawa nnamba emu, era ebyobugagga ne bizinensi zonna nnamba emu gwe baazirekera ozitambuza. Nkwaniriza nnyo nga bwe nabadde nkusuubiza ku ssaawa 3 mpozi okuwa ebigenda mu maaso mu maka g'omugenzi. Twaleka omugenzi alaamye ng'agambye nti nno ennyumba eyali ya nnamba emu agisengukemu agende mu ya nnamba 2, ate nnamba 2 aswikinge adde mu kali akayumba akabadde aka nnamba emu, mpozzi nnamba emu akuŋŋaanye abaana b'omusajja wali mu maka aganene ennyo ga Golomola. Era omukyala ono bwe yafa baamukwata ne bamuzaayo ewaabwe gye baamuziika. Naye kati manya nti abaana b'omukyala ono balina n'ennamba emu ng'omwami bwe yali yalaama, era abaana b'abali bonna baabawa nnamba emu, era ebyobugagga ne bizinensi zonna nnamba emu gwe baazirekera ozitambuza asobole okulabirira abaana b'omusajja. Munnange nno nga sinnakutwala ku mulamu, mbadde njagala nkusoose ku buzibu nnamba emu bw'alina olwaleero. Nnamba emu ono bwe baamubikira bbaawe yakola ensobi emu, sokolayikinge. Ebintu ebimu ebiri culture tubibuusa amaaso. Nnamba emu bwe baamubikira yasooka kutema mulanga n'agakaaba ne gawera. Kaakati wano mu Buganda bagamba nti bwe bakubikira tosooka kukaaba, osooka n'ofuna kye weepaadinga. Mbwera nnamba emu mukati mu kukaaba banne be yalina yeebeffe. Abaali tetumanyi nnyo bingi mu nsonga ezo. Munnange ffe nga tukwata kkubo, nga tuwerekera munnaffe, nga tubeera wakaawe, nga tubeera ku makungubaga nga bwe nabagamba, ng'ensonga zigenda mu maaso. Era okuziika bwe kwatuuka, ndowooza baalowooza nti nnamwandu ebintu ensonga azitegeera nga bwe zitambula, kumbe nedda. Naye bagamba mbu nnamwandu takkirizibwa kumala kuziika, bw'amala okuziika n'atwata kiri kye yeepaadinze n'akitwala n'akifugika mu kitooke n'abaako ebigambo by'ayogera omuzimu guno obutaddamu mulumba. Mbu kati n'atambula bukolokolo ng'ate tatunula mabega, takkirizibwa kutunula mabega paka ye n'addayo ewaka eri obwedda gye mukungubagira nga tatunudde mabega. Mbu bw'atunula mabega mbu aba anona omuzimu, ebintu ebifaananako ebyo. Mbu ate era bw'aba azzeeyo ewaka mbu nnamwandu alina okukwata ekitanda n'akiwanika okumala ebbanga eggere nga tannaddamu kukyebakako ng'omusajja we afudde. Bino byonna mukwano gwange teyabimanya. Sooka olayikinge buli mufumbo wenna w'oli. Sooka olayikinge. Munnange tuba tuli awo ng'omwana attu atukubira essimu ng'agamba ndi wano, naye omukulu nga nnumba mukambwe, omukulu nga nnumba ali siriyasi, ayagala nsonga, ayagala kutandika kulya kukavula byakulya. Ffe nno baagamba tuli baweewe, tetulina kye tutegeera. So olunaku olwaleero bino nga bigenda mu maaso nga bitandika okutambula, ate ye nnamwandu nnannyini baana asigazza abaana ayina obuzibu nti omuntu oli akyakomawo mu kifaananyi ky'okuba nti bbaawe. Kale nga bwe tunoonya agenda okutuyamba ku nsonga ezo, ate wulira bino wammanga, likinga ate nga bw'ofollowinga. Byonna ŋŋenda kulukuwa ku lusooto nkubuulire ebifa eri. Munnange maama w'omwami ono eyafa, maama w'omwami ono eyafa nga bw'olayikinga, ayinayo muwala we eyadibira ku luggya eyabulwa amutwala, n'aba ne muwala we eyanoba n'ava mu bufumbo, bombi nga babadde bekkata ewaabwe wa nnyazaala. Kati olw'okuba omukyala gwe baali bawadde ennyumba eri entono, Namba 2 yali ate na amaze okufa, ate nga bwe yafa tebaamuziika awo, wabula baamukuluggusa ne bamuzaayo ewaabwe gye baamuziika, era abaana be ne babawa nnamba 1 ng'omufu bwe yali yalaama. Ngenda kagenda mpola mpola gw'omulimu gwo gwa kalayikinga, mpozzi nkwe paati endala ya bino eddako. Munnange nga bakwata baana, okitegeera bulungi, nga bawawo omukyalo ono. Kati maama ng'asuggestinga bakwate mulamu ne mulamu bombi, eyaddiba n'eyanoba, babakkate muki mu nju eno gye baali bawadde ennamba ki? Maama nnyabo, gye baali bawadde ennamba 2 eyafa. Munnange nga nnamba 1 akaayana ng'agamba maama oyagala kubeera otya, oyagala kukola otya, ennyumba gireke, waakiri abaana b'omukazi oyo banaagitwala, kasita yafa, ye mufaaki, bamulamu bo tebalina basajja baabwe, bagenda kubeera omwo, tebajja kufumbirwa. Okuwanyisiganya kutandise ng'oli amugamba maama ng'onaamera, ye ng'onammerako, mbu ebigambo nga biyitirira, mbu ebigambo nga biyitirira. Nnyazaala ng'agamba tojja kunsobola nno ggwe, tojja kumalako nange, tojja kunsobola, ebigambo nga bisukka. Ate mbu kigambibwa mbu omukulu ono okufa akisidenti, manyi kati ebigambo bitandise okuzunga, mulimu omukono gw'abamulamu bano ababiri. Oho, likinga ofollowinge nzire nalwo mu bujjuvu. Omukama abankuumire, abasuze bulungi, ensonga ngenda kujja nzittaanye. Likinga ate ofollowinge.